Bantu bangi muwoomerwa embuzi, bantu bangi muzirunda, abandi bazeddira kubanga embuzi nagwo muziro wano mu Buganda. Simanyi oba obadde okimanyi, wadde ng'abagyeddira si be bangi, balabika balumagamaga ng'obulevu bwa kapa, bamubundwa balusuluugi, bamunaganwa ddala. Omunoonyaayo ow'embuzi wamma bwe liba nga ly'eddagala ery'okuvumula n'ofa kubanga oba tomuzudde mangu. Naye nga bwe kiri nti obusiro tebutuukwako, ajja okulya asookera ku ndagala ate era n'etuufu liba wala. Bwe bityo bintu bya ngeri nga siiti, oyinza okumuzuula bw'obanga weekaliriza nnyo, kubanga era yeetegereza yalaba, ate era yeetegereza yatta omuzira. Naye nze ebyokambi mma amazzi mbisse ku luzaalo. Embuzi kyava ku ky'okugituuma embuzi. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munavusiro, nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu talina mazzi talya, Saava omwana owabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Lukaluwoomya, okwetoloola Ssengendo Nnabulamu Ssengule 2022 Nsereganye yennyini, omuwandiisi w'ekitabo Olulasangeye. Kino kye nkukubiriza naawe okyegulireko oyige, kubanga kitabo kinnyonnyola entolomolole y'ebigambo n'amakulu gaabyo nga bwe byajja, ennono ensibuko yaabyo gye ŋŋamba. Obeera ozuula oba ozuula ye lwaki njogera kuno nakuli ng'omukono gw'omusasi. Bw'oba okyetaaga yita ku 0781 599 343, oba gw'ayagala kwogera nange ku WhatsApp, naawe ayagala okusoma oba okuyigirizibwa olulimi Oluganda yita ku 0752 589 543 +256 781 599 343. Nvudde waawe embuzi lwaki baagituuma embuzi, mpozi n'ekirala nga sinaba kunyonyola lwaki baagituuma embuzi. Agenda ku YouTube onoonye Olulasangeye 2, ekigambo ekyo tokikutulamu, okiwandiika nga bw'okiwulidde, okiwandiika nti Olulasangeye n'ekabbiri Olulasangeye 2. TikTok nako kwetuli tukozesa Olulasangeye 1993, ku Facebook kuliko Olulasangeye. Osobola okuyiga ebintu ebingi ennyo munnange, otegedde? Teweefe ebya teweza emabega ng'ensama, kubanga obunene yenkana nti ate n'esuula enkiringi ng'embuzi. Otegedde? Situkiramu ng'eyategwa gw'ekyayi, genda noonya emikutu egyo oba jangu ku WhatsApp gye nkusomedde awo, oyingire omukutu kugate ku mukutu ate kwensomeseza, naawe osome obanguke okenguke omanye bingi. Munnange ensolo eyo nazzi kuno nga si ya waka, Abaganda kigambibwa nti ensolo eyo yeebereranga mu nsiko, tebasooka kugirunda mu maka gaabwe Abaganda. Naye nti bwe baagijjayo mu nsiko bagiteekeko kwakiri mu maka g'abantu, ensolo eno yabasobera nga tetereera, eyandayandedde nedde eritetereera. Ensolo eno bannyiniyo baaginoonya n'ebabula, ne bagamba nti eno ensolo gye tujje mu nsiko tugirese waka kati ebuze amangu ago. Ensolo eno nno erabika mbuzi, kubanga ebulaabula. Eno ensolo mbuzi kubanga ebulaabula. Kale mu kigambo ekyo ensolo mbuzi kubanga ebulaabula, ddala erinnya lyakakata ku yo n'etuumibwa embuzi olw'okubulaabula. Ky'olaba ekigambo kino kikozesebwa olumu ng'ekivumo wano, omwana bw'akola ekintu ekitajja bulungi nsa afaananako ensolo eri ebulaabula, kubanga ate ekikolwa ekyo kya busiru nnyo kyabaakoze. Ensolo eno baagitwala okuba nti nayo nsiru, kubanga ebula etya ku bannyiniyo? Ensolo eno embuzi ebulaabula, ebula etya ku bannyiniyo?
wetyo no nefunye liambuzi mwana wanzo munga mani ne mwana gwe uli mbuzi mchila viku uli mbuzi dabe mbuze no hii dengile mbuze nga chiringa chivuma kubango mwana akole chimpe chitajia uo mtu wakole chitajia ni wamuga matiwe dabe mbuze no baba mvumi hii kubanga chaba koze chifana na keche nsuliri ula ula nenge mbuzi zili mwe bika bingi nyo wali wo ya walumbe bela nzirugavu ya mukasa ebera nyo kilivu ya mukasa ya mukasa bela njeru katele zako ya mukasa bela njeru myukirivu bela ya chiwanuka chiwanuka ya gale nye bale yeli myukirivu aha yeli myukirivu elyo ya mukasa bela njeru ere mbuzi ya mukasa tuline linye tujiwa simanyo boli manyi tujita lwaba kasa waliwo enkubi waliwe yaluina waliwo mosere waliwo katanga mbali waliwo bitilivu zoinzo kuogera kona kati kankomeko wanukubanga kadde kantu alaganya mubere bulungi sigade nze munabusiro sava bosa musisi nsereganyi sengule bidya bilimwe bi awangale.